Wewe nali n'ekirowoozo ng'omukyalo ono. Naku lwaleero mbadde ndi awo ku makya. Ne nfuna message okuva eri omukyala ali mu ggwanga lya Saudi Arabia. Angamba Mr. CEO, saba kumpa bulamu, saba kumpa ku magezi. Nina omwezi gumu okudda e Uganda, Kampala. Naye nina obuzibu nti nnemereddwa okusalawo ku bizinensi bbiri, bizinensi ki gye mba nkola. Angamba nina idea y'okukola bizinensi ya spare parts za boda boda. Nina ne idea y'okutunda ebyokunywa oba kye twaliise beverage business. Nangamba naye obuzibu bwe nnina, nze maama, nze taata, nina abaana basatu. Akati munnange, waliwo ebintu ebimu ebitusibye emabega bannange, naye nsaba abaami mwenna gye muli eyo, bambi tugezeeko okulanga tukwasiza obuvunaanyizibwa bwaffe, tulekeraawo okudduka ku bakazi. Nsaba busabi era nteesa buteesa nga muvubuka munnamuntu, tulekeraawo okudduka obuvunaanyizibwa okulekera abakyala bano, kubanga tosobola kwejja mu bunnyange tegateeka bazikutte. Era gwe wenna ali eyo ali mu mbeera ng'omukyalo ono, this is my sincere advice to you. Tunuulira nnyo ekintu ky'ogenda okuteekamu ssente nga kigenda kuzikuuma. Naddala mmwe abali ku kyeyo nga toyagala kuddayo. Kakati muganda wange, spare parts za boda nnungi era zireeta ssente. Naye ku lw'obuvunaanyizibwa bw'abaana bw'olina naawe kennyini nnyini okwebeezaawo, n'alisabye otandike bizinensi y'ebyokunywa kubanga tojja kubulwa kugulako olunaku. Wa spare asobola okubula leero ate ng'abaana beetaaga obujjanjabi. Naye ate ow'ekyokunywa buli lunaku ojja kufuna gw'otaapinga. Saali agadde ssente zo zife kubanga ozitobedde. Era nkusaba kwata ekkubo ogenda oguleyo ka fridge. Oba oguze ka deep freezer, it's okay. Gulayo ka fridge aka, gulayo ka blender kamu kagenda okukuba juice. Kwatamu emitwalo abiri gikubeeremu nga running capital k'ogenda okukozesa nga buli lunaku. Emitwalo ng'etaano oba kkumi ezo zijja kugula ebyokukozesa oba kye twalise utensils z'ogenda okubeera ng'okozesaawo. Nsaba ofuneyo dayari y'amata egenda okusupplyinga amata agatali ga luzzi oba amata amalungi. Beera ng'otundirawo okko n'emigaati, ogatteo kone ku snacks. Snacks nga gwozi ekolera keera ku makya ssaawa 12. Fumba oba ofumba paani oba ofumba sumbuusa oba ofumba chapati, naye ng'okimanyi gwozi efumbira gw'ogenda ozeekozeseza, gw'ogenda ozeetundira, like gw'ogenda ozeetundira. I mean buli w'onaagenda ng'oyongerako, I want you to start with 3 million. Emiliyoni ez'ebbiri sooka ozirekeko ku akawunti. Buli ky'onaaba olabye nga kyalyetaaze okwongerawo osobola okigattawo, kuba buli nnyongereza gy'ogenda okuteeka ka bizinesi kaako akatonotono, costs zigenda sigala nga zeezimu, naye ate kugattireko ko ku magoba. So kamajini k'amagoba kagenda kweyongera. Jasobola okulabirira abaana bo mu bulamu obwa bulijjo, osobole n'okubaweerera. So n'ennyongera okukubiriza buli muntu ayagala okukola bizinensi mu Uganda nti totya, genda nga bw'oli, saba Katonda, fukamira ku vivyo, sabe Katonda agenda kukuteekerawo ekyokulya n'abaana bo, agenda kukulabirira famire yo naddala eyo gye weekuliyeetingidde. Togezaako kuyamba bantu b'otagenda kusobola kujja mu bwavu, weewaaneko ng'omuntu obeeko ky'ofuuka. Kansuubire advisor yegenda kubaako beeyamba. Mbaagala nnyo. Amanya Julius CEO, sibe bulungi.